Ng'enaku z'omwezi bbiri omwezi gw'okuna 2024 Minisitule y'ebyobulamu yatandika ekikwekweto ky'okugema omusujja gw'enkaka ogumanyikiddwa ennyo nga yellow fever. Ekikwekweto kino kyali kya kumala wiiki emu okuva nga 2 ogw'okuna mpaka nga 8 ogw'okuna okusobola okutaasa abantu obutakwatibwa bulwadde bwa yellow fever. Ekikwekweto kino kyalangirwa mu disitulikiti nga Masaka, Kampala, Soroti ne Moroto. Ffe ng'aba MRU TV naffe twawuubyeko ebigere mu katale k'e Nateete okulaba nga omulimu guno we gutambula. We twatuuse eyo twasanze abagema batuuse dda era ng'emirimu gikwajja. Omusawo tukyayitedde okugema yellow fever. Gavumenti eyina obweraliikiri ku kulaba nti olw'obulwadde buno obwa yellow fever okusaasaanirwa ebweru w'eggwanga lino ate n'abantu abayingira mu ggwanga muno bangi ba refugees abantu abava ebweru w'eggwanga ng'ate si bageme nefuna obweraliikirivu obwo obw'obulwadde okusaasaana buno ate ng'obulwadde buno bobutira mu nnaku 6 y'ensonga lwaki yasazeewo n'ekola kampeyini eno before this red eye issue eri mu ggwanga. Yatunyonyodde emigaso gy'okugemwa kuno era yagambye bw'ati. Kaadi eno tumala okugema tukuwa kaadi eno. Kaadi eno ng'ekuyamba okufuna access ku yellow book. Era bwe tumala okugema tukuyingiza mu sisitemu wano tukuwandiika mu mpapula yo ezikuyingiza mu sisitemu. Kaadi eno oba otuuse okufuna akatabo ko aka yelo oba ke bayita yelo buuku ogenda ku siti hoolo n'ennusu kasanvu n'ogenda ku siti hoolo n'ennusu kasanvu n'olagayo kaadi eno. Bajja kukebera amannya go ereeta amannya go kuba tukuteekerako wano amannya go era bajja kugakebera yatugambye nti abantu bajja musolesole ate abalala tebabitegedde olw'ensonga nti abamu tebalaba TV ate abalala beesuuliddeyo gwa naggamba. Nze Nanyunja Grace kura MRU TV Nateete.